nze ne neepimapima mu okulaba wembituuse n'okutunula gye nva siraba kafero neepimyemu okulaba wembituuse n'okutunula gye nva siraba buno obuyimba bwe mbuyimbye ke kajjukizo ke ndireka erimmwe bwe ndibeera nzaayi ekikyamu kye njatudde bwe kibaawo mu kisonga k'ebituufu ebiri mpeesa ettendo zinnyimba ku ebyo bye ndaba gwe nnyimba mu byayitako ate ne ku biri gye nnyimba bwenkebuka gye nzize nvaana wano we mbituuse kyekifaananyi ku bijja mu maaso nze bwe ndituuka okulamba nga nnambira omusaayi mbulweneke ndi wayansikira kuba ntetenkanyiza obusente ne nkunoonya emirimu gye ntabadde nfaafa pulaani zikuggwako enviiri zikweyiwa eri ng'obadde otuuseeko ewange obutundu bw'obubaawo abagenyi kwe mbatuuza mu kayumba akalinga akanya buno obupoloti mwe tusenga ofunda ku zipangisiza enjawulo ntono nnyo mwekyo kaakati ndaagana byakulya olw'okubulwawo ennima kakabanja kamalwawo enjw ate okukola nfuba nnyo naye nkolera byoya byansuwa ne nfunda kwalina oy'amaanyi yimba ne nziyiya ne mmala ne nziyimba nkoma ku musajja ayimbye aye katonda wange nze bwe mba nasobyamu ekyo simanyi oba ddala ddala ndi wa musango nja gye nnawabira onoŋŋamye singenda nenjagala okupaala obupaazi nve ku kyalo kwendi abange naye ate ne nkubyamu nti bwe njetundatunda ne ntuuka gye nnagenda ne bisala omunaku kaama kale ndibeera waani ali nnyinyirula nze mmazzi ndiba nsigadde kwogerwako n'okugunamira ensi ko n'okuduumirwa ng'omusibe luwoza bwe zikukyusa ate ne zikukomyawo ku kyalo kyabawo ng'okyoppa ofuuka essanyu ly'abatuuze emboozi kuwamyenge olyoka otambule ng'ozunga nze bangi be ndabyeko abaali bakama baazo nga kati bafaanana nga bisasiro bwe mba ntegeserwa ntya okugenda ekipaalo bwe ndowooza ku ebyo ntuula katonda eno nga yakulondobyemu eyinza kukufootola ng'ekyenvu geekufumbiikiriza mu nsonda y'abadaaga n'obulwane wodda kitange ne bw'otebentazambwa emitala kinaana era ekulumbayoeyo ya rabbi okubulwa emirembe ku nsi nga ky'oba oyolekedde ye sitaani w'ensokkukema bangi beeraguzanga ensonga gye bawaayo gy'emirembe ku nsobbabula nze obusente bwe nkozeewo okubugabula abaganga kookabakazole buzooli omuganga simuganye alikangalumbe naye ku byenfuna nze ŋŋanye nina kusiba mwoyo n'okugumira ensi shida zote zina mwishu abakoona mu biso budde kejenge abaalemeseddwa ebyenseeno kubanga ebizibu by'enseeno genda newesanga ng'oli mu sitenseni yaabyo otudde ekiva eno n'ekiva eri ne biggukira kw'omuggwe kale oli muntu kyolw'oba otanywa ng'onoobyewogoma waani okuggyako emagombe nze kyenva n'ebikka amazzi bwe bukya ne zitwala ne ŋŋenda ngezaako mukama bw'ali baayagadde ndifuna lubaali mbeera okanya olukyakya munnange tokowanga kuwatanya ate nze nsaasira abatuuze n'okweragalaga ennyo bwombuyita buyaaye buyaaye omuntu muntu misana omweragiriragireko bajja kukubwatula nga kikajju era eriyo omutuuze nze nkusekerera ku bino ebyenfuna ebikyalo bukyaze emirembe ngalo n'ogugole kulikiyuka olyokozuŋŋane ng'omuzimu
Abakozi bangi genda byekabaali bakama baazonga kati ne mu bantu tajyamu. N'olaba bwazonga n'ensinga ennaku emwesibyemu ekirako ekidde ky'embwa enjizi. Neranje mususumbukako ng'ebizibu by'ensi eno bimuwala katangambizi. Waliwo omu gwe nalabako eyalina rendyo kaseti ye yali yenkana nga kabada nyabo ng'agitwala ne gyanywera adumira abatutta embwa embwa mu kyakale mu ndesi. Yatuula n'akuna kunoola rediyo kaseti ye yerabidde amadaala ensi eno ng'atuula n'ayagaagala eryuma ne lyeggunda w'atudde tiwabambweyogera ng'olw'abakazi be bamukwana naye n'abeefubako omufumbo n'atali ng'agase entambula n'agikyusa nga bw'omusanga mu kkuba ayagaagala nga kisekkoko naye erumu tubeera tusembula awali enge amaze okuduumira embwa okuzina kakaziine kaatalantuka ne kagenda kagigwako akaali katamidde embu kazina munnange enkunyumiza ki okugiyolayolaawo ng'ewandagala nga binyoobwa akabanja n'akagwako yakatunda mbibaja mbw ayagala akomyewo ekyuma be yayagalira nga bakazi baabwe awomu neevaamu n'agenda mutunga ejjembe kugambye ejjembe lyavuga oli neyakula akabanja ke n'akamugobamu yagenda mulwadde obuntu obwali busigadde obwo nga naawusaawa yafunamu ezimutaasa ejjembe bambi obwaguuga bw'ensi ne bugenda bumufundirira kutuuka kulaba nti tajyamu kati ali mu bizinga eyawerekera ku bafuba n'enguuli emusibye koliboni. Vene kubaduze nze ndi kubizibu byansi omuduze gwegenda maaso nze mukudaga nennyo nafuna ebirowoozo ebinafuna endowooza ndikoba ekkolimo okutengukawe kunva n'amaanyi okunzigwamu kwekundyanga ez'amaanyi batye nawaŋŋangusibwako n'enkolera n'egyesimanyi era nenviirayo obwereere nzijjudde ati mu by'okufuna kw'ensi ali neekoze ekikyamu abange nze lwaki nakwebeera nnyo kufuna obufisefise n'obukunkumuka kw'abo abafuna ye bo bakama baazo baayita mu ssaaki nza wannemyawo okulaba mazima gufiini nabakinza ogunesibyeko okunsuulira emisanvu mu makubo nze buli w'enkonkona bwe bayamba ne baggulawo nsanga luyabyenga nkiyusa sikaabira kugaggawala kuvunda naye okufuuka n'ennyo n'embulwa n'ekyendi ekyo kiruma laba bantu okuneeriraanya buli omu ambuusabuusa olw'endabika nninga muyaayi bye nasooka okuvaako by'ebitiibwa by'ensi timpeebwani afaanana bwe nti bananga obwavu n'obuwulu bwe byegatta ku bugumba ng'oyolekedde kufa ng'akawuka bw'ate oba muntu waani kiki ekiribaleeta ng'era ddala ogasa gy'ensi eno nanga omulenzi ategeera nti kusula obuwulu simanyi nafiirako ebwegowa buli mukazi gwengezaako nti nkwagaza bufumbo bonna ne baddamu ntya ouzansanze siigaani yate naddawakanywere nze abakola obukuusa be bafuna bwakola amazima ngo bakolera bwe mba nkozeo kandi obwo yate naakola kinze nakwebera siri gwaku miti nga mpapye papye bangi bendabyeko mu kiti ekyo ngenze n'eŋŋombo yange eno kandye omulambo guliswala pimapima mu kulaba we mbituuse n'okutunula gye nva siraba kaffeero nepima.